Well. Mwebale nnyo mikwano gyaffe okutambula wamu naffe era nga n'olwaleero tetubasuuliridde nga gye mbaleese olwaleero nga bwe nabasuubiza tekyali bya kutuula mu ntebe wabula twasalawo okubeera nga tubatwalira ddala mu field mikwano gyaffe oyongere okumanya ebyo bino emiddo emirandira ebibala byaffe mikwano gyaffe bye twavaako twongere okumanya omugaso gw'ebyaffe ddagala nnyo twabidibya naye mikwano kye mbasaba tudde ku byaffe olwaleero kye mbaleeseeko wano tukayise akakuba nsiri abamu bakayita akakuba jjiri naye nga kyonna ky'okayita ddagala nnyo gwe mukwano gwange ali eyo olwaleero abantu bangi mutawaanyizibwa ebifuba ssenyiga bifuuse ssenyiga ko naawe omulwadde w'ekiwanga tovaawo twagala tube nga tweyigirizaako ku kaddo kaneeno ke tuyise akakuba nsiri oba akakuba jjiri akakuba nsiri kaneeno bwe kati bwe kafaananye bukatunuulira kaagala ofaananamu omujaaja naye nga si mujaaja wabula akantu kaneeno bwe kati kaganya awantu awakalu katera nnyo okumera mu luggya ne mu bifo ebikapakapa bwe bityo kutaletale naye nga bwe kati bwe kafaananye akakuba nsiri ogenda kubeera nga okakozesa otya akakuba nsiri kaneeno njagala obeere nga okafuna onfunire na kino tugiyise entangawuzi eno njagala nayo ogifune ogisekule ogatte n'akakuba nsiri kaneeno oba akakuba jjiri obeera nga obigatta wamu obeere nga obifumba obeera nga obifumba bimale okujja bulungi nnyo obeere nga onywa oba owe omuntu oyo atawaanyizibwa ekifuba atawaanyizibwa ssenyiga n'oyo omulwadde w'ekiwanga gwe ojja kubeera nga okanyikira nnyo ojja kuba nga onywa emirundi nga 4 olunaku nga okozesa ebintu bineeno entangawuzi eno n'akakuba nsiri kaneeno beera nga obyettanira nnyo twabagamba tetugenda kubalekerera Dr. Tag nasalawo okutambula wamu nammwe mikwano gyange eddagala nze nasalawo obutakugira bantu baffe kubeera nga mbabuulira okozesa otya ebibyo bineeno n'obeera nga wejjanjaba gwe mukwano gwange endwadde ereme kkuluma ng'eddagala olina liriwuwo naye nga tomanyi mukwano gwange nze nkuleetedde olwaleero ke tuyise akakuba nsiri n'entangawuzi eno bikozese bigenda kubeera nga bikujjanjabira ddala bulungi nnyo mukwano gwange gwe atannaba kubeera nga osubscribinga omupya asoose okutambula naffe bagise Tag Organics ffe abasalawo okuyigiriza bannaffe n'okubakubiriza okudda ku byaffe okozesa otya ekibala gundi oba omuddo gundi oba omuti gundi n'obeera nga wejjanjaba kibala ku kibala bwe nkubuulira okikozesa otya n'obeera nga wejjanjaba bambi gwe omupya subscribinga naawe aludde ng'otambula naffe vidiyo eno togiyitako nga togiwadde ka like gwe omupya era toweerabira okubeera nga onyiga akade ate nenkujjukiza kino eno osubscribinga omulundi gumu woddamu n'onyiga kantu akaka subscribinga kitegeeza ate obeera ogijjeeyo subscription eyo mwebale nnyo mikwano mwebalire ddala Dr. Tag oba Dr. Aloysius nga bulijjo.